ANOE Extreme Media UJ. Subscribe for all updates. Is not the author of that document that the prosecution seeks to tender in through her, and she's therefore not the competent person to have it tendered as an exhibit. I've also considered the argument by the prosecution that the witness has testified to the processes through which the same was produced. However, I find that whereas the witness has clearly described the document by her mobile phone number and the number of the sender and the transactions of the day, it is also my finding that no evidence has been laid regarding the steps taken to having the statement printed. Whereas she testified that she was called by police to go and print the document, it did not come out clearly whether the request was oral in writing, and it also did not come clearly in her evidence as to where she put the document after having it printed. Did she keep it? Did she hand it back to police? That evidence was not adduced. I have taken note of Rule 25 2F of the Constitution Management of Exhibits Practice Directions 2022, which provides that any person with sufficient knowledge may tender in an exhibit, and whereas I agree that the witness has sufficient knowledge pertaining this document, I don't find it proper that she should be the one to tender it in light of the fact that the chain of its movement has not been laid out before the court. It should either be tendered in by the author or the person at whose instance it was printed. I therefore decline to admit it as an exhibit, but I find that the witness has sufficiently described it, and I will admit it for identification, and it is accordingly marked PEID 2. Eno yensala ya kooti ng'omulamuzi agambye nti yawulidde okuwakanya okuva mu baloya b'omusibe n'agamba nti omujulizi ono ow'omusanvu nga si ye yawandiika oba si ye yakola ekiwandiiko ekyo, nga yadde yannyonnyodde kooti emitendera gye yayitamu okuba nga afuna ekiwandiiko ekyo, okuba nga bamuwa statement okuva mu MTN, naye oludda olwabwe lwagambye nti nga lunnyonnyola emitendera egyo gye yayitamu okuba nga afuna ekiwandiiko ekyo, naye kooti yo n'ezulwa n'egamba nti byezudde nti tewali kirambulukufu kyali kiraga nti omukyalo oyo yamala ofuna ekiwandiiko ekyo ye kennyini yali yakisigaza n'akitereka oba yakiwaayo mu bapoliisi, nga yadde kooti ekkiriza nti omukyalo oyo abadde amanyi ebiva mu kiwandiiko ekyo, nga kubanga olw'ensonga nti yali yayita mitendera egyo okufuna statement eyo, naye kooti yo temanyi mitendera ki gye yayitamu okubanga ekiwandiiko ekyo gye kyakuumibwa. Era kooti neekomekereza ng'egamba nti ekiwandiiko ekyo kiganiddwa okubeera nga kiweebwayo oludda oluwaabi ng'ekizibiti kyabwe, naye wabula ejja kuba ekisala nga ekiwandiiko ekyo kye banaalabako obulabe, era kijja kubeera ejja kimaakinga nnamba ey'okubiri. Mr. Mwaganya, are you done with her? So we can take a break. I'm almost done. I'm just concerned with the camera interruptions. I know they have the right to take photos, but Please, they're getting interrupted. let's not interrupt the processes as we take pictures or as we record the proceedings. Let's ensure that we do not interrupt. Okay. Madam Odong, let's wind up. Just for you to clarify in your evidence, you said the money that you issued in the receipt was 190, and the MTN statement has 195. Ojja kutangazaamu wagambye nti I think that explanation she gave already. My Lord, if court Yeah, she gave. captured it, The 5,000 was for withdrawal charges. My Lord, that is all we have from her. Okay, may I propose that we take a health break of about 10 minutes before we bring her for cross-examination? tegenda kuwumulamuko eddakiika 10 nga tetunnaba kuba. So we return at 10 minutes after midday. Era tujja kukomawo nga zisa eddakiika 10 ku ssaawa 6.
Yes, mulabi wa Sanyuka tugenze mu break. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Yeze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase enamba yange yeeno eri 0701763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu, viza zibuze, amaka gakolongotana, sente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala. Nja kukulombera edduwa, ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.